mugamba mutya mwemwenda abali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba sa mugere maso nojega tako chigenda kuba kirundi nyo ne kirala liking a video katona ku lwalero kuluwe yabadansa ba kudagala lyenkovu oluwe yabadansa ba ngagala mubulire kudagala lyenkovu enkovu zeze zibera ku mubiri nga wafuna accident omuyo gwakwokya n'osigazaawo enkovu ku mubiri oba pichi ya kwokya wansi ku kigere n'osigazaawo enkovu oba ekintu kyakutema oba kyakusala kyonna ebiseera ebisinga ku mubiri okwo kusigalako enkovu enkovu ezo ebiseera ebisinga zitera obbalabikira obulala naddala abakyala mu musinga okulwa okwagala okulwanyisa enkovu ezo ku mibiri gyammwe kakyenjaga kusooka obbabulira enkovu ezo mulimu enkovu esobola okuvaako n'eddagala lino ebyaffe naye ne mubaamu enkovu nga yo yeetaaga kulongoosebwa mu nnongoosa eyo ey'ekizungu mulimu n'enkovu nga ekula nga yeeyongera okugejja yeeyongera okugejja ezo mweziri ne mubaamu enkovu esiiwa nga ye enkovu owulira ekusiiwa obudde bwonna kati enkovu ezo zennyango okendeezaako ng'okozesa eddagala eryo ezo zibeera zisiiwa ziba kyangu okubeera ng'evaawo kakati tunuulire ezo enkovu ezo ezisiiwa naye kye mulina okumanya mulimu enkovu ezeetaaga okulongoosebwa nga tejja kuvaawo ng'okozesa eddagala eryo enkovu ezisinga okuvaa ku mubiri zeezo ezibeera zisiiwa mukitegedde ka njagala tufune eddagala lino baliyita baliyita luwoomera mbuzi lwe lw'olaba oba tumuyite kakovu tumuyite kakovu oba luwoomera mbuzi kati w'obeera omufunye nga bw'omulaba njagala omufune bulungi nnyo obeera omufunye osobola okuddira agooki oba nga akimenyamu kiba n'amasanda ago g'olaba amasanda gasiige awo owali enkovu eyo gy'oyagala okendeeza bw'otyo nga bw'okiraba siigawo amasanda ago ag'eddagala eriyitibwa luwoomera mbuzi oba tumuyite kakovu okitegedde lirina amannya abiri kakovu abasinga bamuyita luwoomera mbuzi kati siigawo amasanda ku nkovu kwennyini agobeere ng'ogasiigawo ogasiigawo oba ekirala osobola okuddira ebikoola byennyini ebyo obukoola n'obunoga nga buwerako n'obwanika ne bukala bulungi nnyo bwe bumala okukala osobola obusekula n'obukolamu ensaano ensaano eyo osobola ogigatta mu bizigo ebizigo ebitali bya abo kati woligatta ensaano woogigatta mu bizigo beera nga ebizigo ebyo byosiiga ku nkovu eyo enkovu ejja kubeekendeera mpola mpola olina okukikola olina okukikola ng'oli munyiikivu tekijja kuvaako mu nnaku bbiri mu wiiki bbiri nedda beera ng'osiigawo osiigawo osiigawo enkovu ejja kuba ekendeera mpola mpola ojja kulaba ng'ekenderedde ddala kugambye enkovu ezikendeera ng'okozesa eddagala eryo zeezo enkovu ebiseera ebisinga ezibeera zisiiwa bwe kityo bwe kiri webale nnyo okubeera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mubeere bulungi mweraba.